eyatuggira n'eddiini eno ey'obusiraamu, eddiini ey'amazima, yeddiini Allah gye yatuma naye ababaka, yeddiini erimu okwawula Allah mu bw'omu, era nga teriiyo ddiini ewa Allah kitiibwa nga ddiini ya busiraamu. Eddiini ey'obusiraamu yeekutegeeza omutonzi, yeekutegeeza gw'oteekeddwa okusinza alina kufaanana atya. N'olw'ensonga eyo tunywerere nnyo ku ddiini eno ey'obusiraamu, ate n'okusabira ezzadde lyaffe naddala mu kiseera kino kye tulimu. Ekiseera kino kirimu ebikemo bingi, naye tusabe nnyo Allah atukuumire ku ddiini eno ey'obusiraamu, atuwewulire ku bukendeevu bw'edduniya eno obutuzitowerera buli kiseera. Era ndowooza bwe bulesezaawo abantu bangi amaka ne batambula emitala w'amayanja okulaba nga banoonyeza abaana baabwe ekyokulya, abaana baabwe babeere mu fyukya ennungi. Naye fyukya ennungi eri mu kutegeera Allah, fyukya ennungi eri mu muntu kubeera ng'asinza Allah mu bw'omu, so si nti fyukya ennungi muntu kubeera ng'abaana be abalekedde ebyobugagga. Fyukya ennungi kutegeera mutonzi. Waman arada an dhikiri fa inna lahu maishatan danika wa nahshuruhu yawma. Feeyo nnyo obutakuba mabega biragiro bya Allah. Omuntu anoonya edduniya eno okuva ku makya paka bwe bukya, naye ng'ate tafuddeeyo kubeera ng'ategeera Allah. Mulaba baganda baffe abali ebweru buli kiseera kontrakiti bazizza obujja, alabe ng'alina kye yeetegekera, alabe ng'alina kye yeekolera, naye kontrakiti gy'oba olina okuzza obujja ey'okutegeera Allah. Buli kiseera okole tawuba, buli kiseera obeere ng'olina ky'oyongera ku ddiini yo, buli kiseera obeere ng'olowooza nti Allah bwe musinkana ŋŋenda kunnyonnyola ki. Eyo nno yo fyukya entuufu omuntu gye yalibadde alulunkanira. Omusomo gwaffe gwe tutambulirako tuli ku kitundu ekigamba abakyala abatakkirizibwa kuwoowebwa mu busiraamu. Abantu abasinga obungi bamala gawoowa. Amusaze mu maaso gwe bamulagiridde bawoowa buki? Naddala ennaku zino abantu bawoowa ne undercover. Awoowa omukyala n'amutereka eyo undercover, famire temumanyi, amwemanyidde bwogu, ayitayo kawungeezi ne yeeyambula, ayitayo ku wiikendi n'atuuyana. Kati oyiwa undercover gwe wawasa, shariya yamukuwa. Oba ntegerekisa? Kubanga kati abantu bamala gawasa, tafaayo agoberedde amateeka. Obusiraamu bugamba ki? Yamala gakola ki? Amala gawoowa. Kati tulina okwegendereza shariya abantu be yatulambika okubeera nga tuwoowa. Nga sinnatuuka ku bantu bano be njagala tumalirize olwaleero, buli muntu yenna wassa, teeka eriisa ejjoji ku muntu gw'osembeza mu bulamu bwo, teeka eriisa ejjoji ku muntu gw'osembeza mu bulamu bwo. Ojja kusembeza omuntu akukaabya amaziga paka lw'oliyingira kabuli. Mulimu omuntu ayinza okukaabya amaziga nga ne omuliba mwawukanye ng'omutima yagulekamu ebituli. Wegendereze
ani gw'osembeza mu bulamu bwo. Weetegereze nnyo ate ogatteko n'okusaala salatul istikhara ey'okwebuuza kwani ku Allah. Omuntu ono gwe njagala okufuula nga lubiriizi lwange, kibumba kyange, anaabeera essanyu lyange oba maziga. Mulimu omuntu ow'omukyala enkeera lwannika n'atandika okukaaba, omukyala ne bamuwoowa, olunaku lwasembyeyo okufuna essanyu lwe lw'embaga ng'ebidiridde maziga na miranga. Kakati ne mbeeramu abantu abakaabira mu kibugunyu atya okukola ki? Okuswala. Banaagamba batya buli kiseera n'ogafeesa? Society n'ekiraba etya? N'akafumbirwa n'akawasa kinaawulikika kitya? N'okaaba n'ogafeesa, emirembe ne gikubula awaka, n'obeera ng'otandise kutunula butunuzi nga zolo naye nga tofunanga ku ssanyu. Kati twegendereze. Ekyokubiri nga tuwoowa, twegendereze nnyo famire we tujja abakyala. Nammwe abakyala mwegendereze nnyo famire abaami gye babazaala. Gw'owa kankulu oyo weetegereza famire ye? Gw'oyagala okuwasa famire yo ogimanyi? Famire kikulu, famire kikulu. Naye omuntu n'atuuka n'okuwasa omukyala, n'atuuka n'omufaako nga tamanyi waatandikira ku famire ya muntu, omukyala n'afumbirwa omusajja nga tamanyi na bafamire ye, musajja n'amulekera omwana n'amufaako nga tasobola na kumutwala kumuziika waabwe wa musajja, wabula okuyaayaana mu basiraamu abannyonnyole nga bwe yasisinkana Jamaada ku muzikiti. Famire mu kitwale nga kikulu. Eyo ne yali enkola ya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. N'abaatukulembera abalongoofu baatunuuliranga nnyo famire we bawasa. Ani amuzaala? Mwana waani? Baganda be beebaani? Ekiralo jja kugwa mu famire ng'ebizibu byabwe birala. Ogwe ku bantu bajjuladde ebitambu, abantu baliko emmandwa, abantu ba mizimu, ba masabo. Ntegerekisi, temuwulirayo abantu abali abantu? Naga nti kati nawulidde awo era akaayi babadde n'omusiraamu abafumbira omukyera agutambuza kagaali baamulidde. Kati waliwo ebintu ebyewuunyisa, bya nnaku naye nga byewuunyisa. Garibu bane mukole tawuba, bw'oba oli mu kulya bantu koma kwoyo, toddayo kulya muntu, weenenye eri Allah. Eryo zambi ddene ery'okulya omuntu. Ntegerekisi, weenenye eri Allah nti gwe ndidde nkomye ku ono, sikyazzeeyo. Kakati tomala gawasa, ojja kugwa ku famire zirina ebizibu bwe bityo. Ofumbirwe, owase, omuntu atandike kukubalamu micyomo, naye buli wakutunuulira bw'ati alaba ebibumba byo n'ebyenda byo nga bigwana mu ntamu. Muwase nga mutunulidde famire, naye osisinkana otya omuntu mu kibuga mu resitoranti ne mutandikira awulaavu? N'osisinkana omuntu ku kyeyo ne mwewuuwa, naye nga n'abeewaabwe tobamanyi? Laavu n'ekulinnyira eyo eyakasana k'abawalabu. Batuwowe, batuwowe, seeka ono layini era mulwetya nnika, ono layini nnika. Baba wooyo abugumye naye nga famire gyaguddemu
yabasezi bamulya soka tebali na dini msajja gwaguddeko wa mizimu natandikanga omusabisa buli kiro tunulire famire nga kiki kikulu abaana bo bogenda okuzaala mu kyalo oyo beetaavu eri famire muowasa omusajja gwogenda okufumbirwa abaana bo beetaavu mu famire y'omusajja gwofumbiddwa ensonga ezo bbiri muzitwale nga kikulu tuli ku bantu abatakkirizibwa kuwasibwa mu busiraamu omulundi ogwayita twayogera era omuntu gwenjagala tutandikireko ye mwana azze ne nnyina mu bufumbo warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum ye mwana ng'omukyala yajja naye nga sigwa omuzaala naye oluvannyuma lw'okuwa ow'omukyala oyo omwana oyo shariya temukuwa tokkirizibwa kumuwoowa era nagamba omulundi ogwayita nti abantu bano abatakkirizibwa kuwasibwa mu shariya bamaharimu allah be yatuziyizaako ate okubakolako ataaka y'okubendako omusango gukola ki gugejja senga oyenda ku mwannyoko n'oyenda ku ssengaawo n'oyenda ku jjajjaawo oba ku mwana wa mwannyoko omusango ogwo munene kamuntakkirizibwa kuganza mwana wa mukyala we wadde sigwa omuzaala ekyo nno abasajja bangi bakigwamu era amaka ne gafa olw'omusajja okuganza omwana wa mukyala we oluusi omuweeredde n'owoza kimu nti oyagala kujjayo sukulu fiizi zo ayagala mumusasula olaba woofiirwa n'empeera mu maaso ga allah oteekamu ssente wabula ate gwe olina kyobaza kyokka ate kyobaza shariya yekikukola ki yekikugaana dda bano yo busiraamu tebukkiriza kuwasa mwana wa mukyala wo gwazze naye wadde sigwa omuzaala bwetagaa ntife tuli bankima ate ono yamuzaala mu bammamba shariya tekuwa mwana zze na nnyina kumuwasa kasi tomala okubeera nennyina tokkirizibwa kuwasa mukyalo oyo owookubiri aljamu baina al ukhtaini omuntu okugatta wakati w'abooluganda ababiri shariya tekkiriza kiri haramu omuntu okuwasa abooluganda ababiri okujjako ng'omu amaze kufa nga bwe kyali ku baana ba nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam nabbi yagabira uthman ibuni affan abaana be bameka naye ng'omu amaze kufa yamuwa ruqayya nani ne zainab ruqayya nani ne zainab nabbi yabafumbiza omusajja oyo ayitibwa uthman ibuni affan omu ku basahaba be ab'ebitiibwa kitegeeza nti uthumaani ono yali mulungi eri abaana ba nabbi enneeyisa ennungi naye olwaleero ofumbiza omwana wo ne wejjusa lwaki wamugabayo era nga allah oluusi waabaawukanya oyinza n'okuwulirako ku buweerero naye gwe n'otuuka ku levo ng'abasajja bano bwe baali abalungi eri abaana be baawasa omusajja n'atuuka n'okufiirwa ne beegomba bakuwa omulala naye olwaleero gwe njagala weetunulemu ku mukyala gw'olina senga allah akwawukanya naye mu famire eyo bakuwaayo omulala olina recommendation banyazaala baffe tubavuma ne tubalangira sezaala n'omulangira kwegaana obeera nga wawasa omwana w'abantu nga ne famire yakwetamwa dda olw'empisa zeki embi naye era bannabbi bwatuuka ku levu afumbiza uthumaani omwana we asooka afudde nabbi n'amuwa omwana owookubiri
kyali kitegeeza enkola ennungi Uthumani gye yali alina. Buli omu yeekube mu ttooki addala ku saidi eyaffe abasajja, nti eyo mu famire gye wawasa singa omukyalo oyo Allah amujjulula bakuwa omulala, akati obusiraamu tebukkiriza aljamu baina al ukhtain, okugatta wakati w'abooluganda ababiri. Era singa oyagala abooluganda ababiri oba oguzizza omusango, obeera mu bwenzi, ekyokusatu ogenda kumenyawo oluganda lw'abantu abo, kubanga abajja n'abajja wakati tewabulawo bikola ki, bibatateganya. Kati ate goddidde abooluganda ababiri b'otadde mu bufumbo, abamu kye tukolanga tetubawooye na buwooyi, ate nga n'ekyokubawo wakiri haramu, ate era n'oganza balamu bo, ezambi bbi. Allah atuganye obbawoowa era atugaana n'okubaagala obwagazi, kubanga ate mu kubaagala kya bulabe. Mulamu wo najja awaka n'otandika omusooberera, oluusi n'omufunisa n'olubuto, amaka ne gakyankalanya. Kyava nabbi sallallahu alaihi wasallam yatuziyiza bwe yali ayogera mu hadisi etuziyiza okuyingira eri abakyala, mwewale nnyo okubeera awali abakyala. Musajja nga abeera nnyo n'abakyala, basanga eyo mu ntimbe z'omuzikiti omusajja agudde wakati, nabbi yakiziyiza. Naye basahaba bamuuza ne bamugamba nti ya rasulallah araaitum alham, ate bw'abeera nga mulamu? Nabbi n'agamba nti alhamu mautu, buli mulamu yenna buki butwa, ajja kusuula mu buzibu mulamu. Kati obusiraamu bwaziiza aljamu baina al ukhtaini, omuntu agatta wakati w'abooluganda ababiri, n'owooluganda ono n'owuwa ne muganda we, okujjako ng'omu amaze kukola ki, amaze kufa. Ekyo Allah yakiharamisa binassi lquran. Kyovaolaba nabbi sallallahu alaihi wasallam okuwa Uthumani omwana we owookubiri eyasooka yali yamala kukola ki, kufa. Bannange olw'obulabe obukirimu, ekyo kitegereka na butegerekisi hatta n'obubumbe bwaffe, omuntu alina amagezi amalamu. Kitegeera butegeezi nti bano abooluganda ababiri okubawasa ŋŋenda kuyambako mu kubeera ng'ate oluganda lwabwe lukutuka. Kati obusiraamu bwaziyiza aljamu baina al ukhtain, omuntu agatta wakati w'abeŋŋanda ababiri. Ntegerekisi wa baina al mar'atu, owookusatu atakkirizibwa kuwoowebwa mu b'olwaleero, aljamu baina al mar'atu wa ammatiha, ye musajja agatta wakati w'omukyala ne ssengaawe. Ntegerekisi omanyi basseŋŋaano zamutera obbalaba ku mikolo, ajjanga muki senga, ajjanga muki nga mukyala, era aga nti ono gwe nnonze omwami waffe, bamukomako bukumi, gamba nti ku lwa Zainabu. Naye ye aba amanyi mwami waabwe. Waliwo basenga balamba abatabangula amaka, n'ayagala omwami wa muwala we gwafumbizza, oba n'ayagala omwami w'omwana wa mwannyina, lwe lugando lutuufu. Naye obusiraamu tebukkiriza kugatta senga na mwana wani wa mwannyina. Naye abasiraamu bangi akola ekikolwa ekyo, n'awasa omukyala n'awasa ne senga, oba n'ayenda ne ku senga. Nalabako ne kabiyemu ku mikutu nga senga yatabangula amaka g'omwana wa mwannyina, n'agatabangulira ddala, era omuwala n'avaayo senga n'agayingira, ate nga ye yagaba bye bayita bano abaganda bye bagaba nti senga yagabye, ye yawaayo omwana oyo ne yeegomba omusajja
na ingiro katibu silamu tebukiriza kugata wakati wa mwana nani ni senga senga tafumba mbufumbo bumu na mwana wa mwanyina okujja kongo mwasose kufa mwala ugu wagaba yobu abaya fa ntegeriks obaba ya ukanorua ukanaba inan rutonzi liranga awo kirizi buku wasa senga womuchi omu wala na yi senga omu wala teba muwasa tubagata mubufumbo butia bani ndi mukugata susi mukuwasa tokirizi buwa kuwa senga wamuchala wu nubagata mubufumbo butia bumu rubula bubulimu mulimu ero kutulo Luganda aterange kino cho Allah yakiziza mu Qur'an ni mu hadith za Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetukirizibwa kuwasa mukyala tenogattako nesenga Nabi sallallahu alaihi wasallam yaki haramis okuna mubatakirizibwa kuwebwa integrex al mara'atu al mula'ana ye mukyala ngabadde mufumbo nebba wakati waabwe ne wabeerawo li'an okukola mirigana ono yateebereza munne nti mwenzi ne bagenda mu maaso ga kadhi ne bakuba ebirayiro naga nti wallahi nkakasa ku kyenjogera mukazi wange yayenda emirundi ena ogwokutaano naga nti wa anna la'natallahi alayya ekikolimu kya Allah kinzikeko bwe mbanga nnimba ekyo bwe kimala okubeerawo amama alqadi mu maaso g'omulamuzi w'obusiraamu ne bakuba ebirayiro kadi abantu abo abaawula tebakkirizibwa kuddamu kufumbiraganwa ila kiyami saa paka ensirw erivaawo newe musigala mu nsaaba kasita omukyala mukubaŋŋana ebirayiro by'okwekolimiraŋŋana kyovaolaba si kirungi musajja kumala gafulumya kigambo eri mukyala we nti yakoze eki yayenze naye ffe kimu bibiri omusajja omukyala omusanga ku ssimu n'omuteekako ekigambo ekinene oli mwenzi ng'era bwe kiri ennyo ku bakyala olwabuli mu ddalasa n'akuteekako kyepe y'obuki y'obwenzi oli eyo mu bakazi bo oli mu bwenzi ku lwabuli bweru n'akuteekako ekyobwenzi ekyo bannaye mulina okyegendereza tokasuukirira muntu kigambo ekyo kya bwenzi okujjako na bujulizi naye senga abafumba ababiri beekasukiragana ebigambo ne bagenda mu maaso g'omukulembeze w'obusiraamu ne bakola kye bayita li'an ne bakuba ebirayiro ebi n'alayira ogwokutaano n'asaba ekibonero obusungu bwa Allah bumukkeko bw'aba alimba abantu abo tebaddayo kubeera bombi oli ne wagamba nti nabadde nimba nabadde nsaaga baawulwa kati newe basisinkana mu maaso eyo oluvannyuma ly'emyaka abiri ng'ekyo kyaliwo wadde yaleka abaana ne baleeta omuwalimu abagatte takkirizibwa kubawoowa abo baba bamaze okwawukana ila kiyami saa paka ku kiyama ntegerekisi mukitegedde ekyo tulina okwegendereza naye abantu bangi babibeeramu ne bagenda mwerosi wallahi mwenzi namukwata amasimu laba meseji ne bagalayira abamu bajjayo ne kulaani n'alayira eri mukyala we nga bwe yayenze olina okuba nga olina abajulizi bameka bana abakakasa nti sula abakakasa nti jamaada
abaka kasanti gundi twamusanze mu kikolwa. So si bino byetwegiragira, musajja aludde bweru, aludde akeereyo okukoma wa waka, era ali mbwezi, ali mbakyala. Mulimu abakyala abatuuka ku levu ne baswaza abaami baabwe. Nagaani n'omusajja mwenzi, ne bw'okwata ekidomola n'okyambaza leesu, n'okwata ekidomola n'okisiba sikaati asooka kukikoona kaalabe. Muswaza abaami bammwe ate mukyali mu maka gaabwe, ne mubateekako ebigambo ebiki binene, si kirungi. Era si mpisa ya musiraamu ategeera Allah kutemerera munne nti yayenze nga talina buki, talina bujirizi. Naye idha hasala li'an, senga li'ani ebeerawo ne bakuba ebirayiro ebyo byenjogedde ebina, alayira n'agamba nti wallahi inni ndayira Allah ba wange mwenzi yayenze. Mirundi egi ogwokuna n'agamba nti wa anna ghadaba llahi alayya, busungu bwa Allah bunzikeko bwe mba nnimba. Kasita ekyo kimala okugwa bwe paba. Ate bw'atagamba abaana bange, olwo omulamuzi w'obusiraamu abaawula oluwaawulo oluli abadiya olw'obutaddayo kubeera mu bufumbo newayita emyaka asatu, bw'atagamba nti nzirayo kukuza baana, badde mbatuwoowe, ayo neka tebaddamu kuwoowesa. Kati omuntu oyo nga baakola li'ani wakati w'abafumbo ababiri, omukyalo oyo takkirizibwa kudda mukola ki, kuwoowebwa. Ntegerekisa omulala owokutaano, nikahu lmuslim alkafir, omusiraamu okuwoowa atali musiraamu. Obusiraamu bwatugaana okuwoowa abatali basiraamu, ne butugaana n'okuwoowesa abatali basiraamu. Binassi lquran, wala tunkihu lmushirikin, temuwoowesanga bantu batali basiraamu bamushiriku. Tuli fena, wala tankihu lmushirikaati, temuwasanga abakyala abatali basiraamu. Mulaba emabegakaawo waaliwo akatambi katambula nnyo ka odiyo, alabika yali ssenga wa mwana, ng'omusajja ayagala okuwasa mu famire si musiraamu, naye ng'ayagalamu omwana. Omukyala n'amuwa amagezi n'amugamba nti asooka asiramukeyo olunaku lumu, atoole shahada, ajje yeefuula omusiraamu, babawoowe bw'amala addeyo mu ddiini ye. Hadhihi khiyana, obwo obulyazaamaanya n'obukumpanya. Mutunuulire eddiini olwaleero abantu bwe bagitwala ku levu. Ogamba omuntu nti asiramukeyo olunaku ajje bawoowe yeefuula omuki, kisookera ddala hadha gishi wa khiyana, bukumpanya gishi bufere ala ddiini, ate n'obukolera ku ddiini. Opanga omusajja mbu yeefuula asiramuse, bwe bamala omuwowa enkyaddeyo mu bukatuliki. La ilaha illallah. Nayagala nnyo okunoonyereza famire y'omukyalo oyo mutegeere, naye bansindikira eddoboozi n'akweka amannya, naye nga ye pulaani ye. Ekyo nno ng'okiggyeko kuoyo, mulimu bano aboogezi b'emikolo, era we mbanga mutwala abantu aboogerera emikolo, mutwala abantu abalimu eddiini. Mulimu abantu aboogerera emikolo nga tebaliimu ddiini. Apanga omusajja atali musiraamu n'amuwerekera mu maka amasiraamu, n'amukakasaako nti musiraamu, n'amuyigiriza batola batya salaamu, nanga we boogera kino oga astaghfirullah subhanallah, olutuuka mu ddiiro n'atandika obulaadi, kakati bali ne basuubira nti muki, kumbe si musiraamu. Aba aboogezi b'emikolo babapanga abamu, n'amwambaza enkofiira, n'apanga awo abamuzaala era n'amusitusa. Tuyise ne taata we ali wano, ye Haji Muwada, atoole ku salaamu, naye n'asituka, assalaamu alaikum, bakulu bannange mbalamusizza, oyo taata azaala.
wallahi nga gwamutaddeko omusajja mukatuliki agenda muwa omwana w'obusiraamu naye nga bakipanze eno nga n'omwegezi akirimu mufune aboogezi nga basiraamu balimu eddiini gwawerekedde nga ddala awerekera omuntu nga mutuufu badi lwaki mukola khiyaana obukumpanya ku ddiini ya Allah ebbaasa gye bagenda okuwa erimu sente meka ezigula eddiini ogenda ziri enkya naye raba abantu b'otadde mu kikemo ye taata w'omwana oyo bw'amala n'akizuula nti gwe wawerekedde omusajja n'omupanga ayinza obutakusonyiwa obulamu bwe bwonna era olw'omukyala gwe baafumbiza bwe batyo bapanzepanze nti omusajja musiraamu yasiramuka omukyala kwe yeetegereza nga tebaamutayirira n'agaana okwegatta naye tekindabikira bulungi muwala n'agaana ekiro ne beezooba n'agaanira ddala wallahi bagenda okukizuula ku makyanga omusajja tabadde musiraamu naye ng'omwogezi yabalimbalimba nti musiraamu kyenabagambye mu kusooka gw'owasa muteekeko eriisa ejjoji gy'ofumbirwa weetegerezeeyo tosanga busanzi muntu ku sitriiti mu resitoranti musisinkana wali simanyi awo bayitawo batya abantu batera okukuŋŋaanira ennyo ku shopurite oni batandikirawo mu marriage kwalena oni batandikirawo mu marriage abamu bazitandikira okwo ku facebook simanyi ku twitter simanyi ku tiktok naye nga gwagenda naye tamanyi ddiini ye amulimbye erimbye ndi musiraamu mukimanyi bulungi nti omuntu asobola okuteeka profile picture ey'omusiraamu ng'ataddeko bulungi enkofiira n'ekkanzu naye abasiraamu biri everywhere oli akikwata bukwasi n'akyeteekako nga profile picture kumba omwana agudde mu mukwano n'omuwali mugwalengera obulungi mu kkanzu kumba ayogera na Yozefu kuba ebigambo by'obusiraamu bino ebisookerwako abantu abatali basiraamu okumanya okutoola salaamu nogiko abamu bamanyi n'okusoma alhamdu olwo kyenawulidde n'okuwulira naye simanyi butuufu bwakyo naye yakinyumiza ali mu myaka gyenkakasa nti ddala alina kubanga anyumya bituufu waoluseeko yatera okubeera ku tiktok omusajja mukulu ow'ekirevu ekyenvi asiba ekitambaala bw'ati yanyumya nti omukatuliki yali atambula yasomera mbu eyo sudaani yali atambula n'ayita ku muzikiti nga tebamanyi kusoma kulaani n'akyama n'abasaaza oba emyaka emeka mbunga y'abasaaza mbu kuba nawulidde bulungi ng'anyumya n'abasaaza okumala n'ebbanga ery'emyaka n'amala n'abagaa nti nze bulijjo siri musiraamu mufuna n'abasaaza nze ekyankyamya wano nasomera sudaani naye siri musiraamu naye nagenda okuwulira nga kulaani gye musoma sintuufu ekyo nno nakyo wadde kituufu naye tekyetaagisa kunyumya kyongera kukuba mu ddiini yaffe bituli ba omuntu okuleeta kwissa bwetyo okugamba nti omukatuliki atusinga okusoma kulaani n'asaaza abasiraamu kigambo si kituufu biba byetaaga kusirikira ebimu ne mufuna engeri gye mukikola ki gye mukisolovingamu naye kyenjagaddemu kyeki nti abantu basobola okwetimba mu kifaananyi ekyobuki ekyobusiraamu oli n'ateekako profile picture ng'ekifaananyi alaga nti musiraamu naye nga gwayogera naye si musiraamu naddala abo abeewasiza eyo ku mitimbagano gw'osiimye si musiraamu salaamu amanyi okugitoola ebigambo by'eddiini amanyi okugitoola naddala mulimu abasomera mu masomero g'obusiraamu n'ayiga ebintu by'obusiraamu n'ayiga amanyi n'okwaziina naye nga si muki naye olw'okuba yasomera muzirimu schools n'aba nga alina ebimu by'amanyi kati oli n'amuwerekera naye ng'awerekera omuntu mustashiriku yennyini
Cheki ndesezze ekyo nti obusiraamu tebutukkiriza kuwoowa muntu atali musiraamu. Era obusiraamu tebutukkiriza kuwoowesa muntu atali musiraamu. Walan yaj'ala Allah lilkafirina ala almu'minina sabila. Nga Allah baga nti la hillu lahum aye gambeti mu suratul mumtahina la hunna hillu lahum wala hum yahilluna lahunna. Aba abantu Allah teyabatufuulirako kuba halali gye tuli kasite eddiini zaawukana. Allah natukanoga nti famtahinuhunna fa in alimtumuhunna mu'minati. Bwemba mmaze okutegeera nti bakkiriza, omuntu osooka mugezesa, kyova twagaye mukole risaaki, gende waabwe mu famire gye bamuzaala. Baganda bo bebaani? Omanyi baganda be? Oyogereko nabo, olwogenda kufumbirwa, ogenda kuwasa, naye togwa ku muntu akulimba bulimbi. Kati obusiraamu tebutukkiriza kuwoowa muntu atali muki? Atali musiraamu. Era tokkirizibwa kufumbirwa muntu atali musiraamu. Lwaki tokkirizibwa? Binasul Qur'an. Qur'an yagaana. Ekyokubiri, buli wofumbirwa omuntu atali musiraamu, kiyinza okukwanguyira okuyingirira ddala obuki? Obukafiri. Kubanga omu agenda n'agamba nti nze nasigaza eddiini yange era nsaala, naye gwe nnina simusira n'ensaala n'okwebikira n'ebikirira, ojja kuyingirira ddala obutali busiraamu. Ntegerekisi ati n'olw'ensonga eyo omusiraamu awasa muki? Musiraamu. Ng'era boolaba nti omukatuliki naye awasa muki? Mukatuliki munne oba muprotestanti munne. Kasita abantu mwawukanye eddiini, ekisookera ddala temujja na kutegeeragana. Kalicya z'eddiini ezo zaawukana. Ono agenda emmanju n'amazzi, ono tagenda emmanju n'amazzi. Ono bw'ali emmere akuba kabonero, ono ate ayagala agamba nti bisimillah. Ekirala ekyokusatu, okuteteeganya abaana be mugenda okuzaala. Ono ayagala batwale eddiini ye, ono ayagala batwale eddiini ye. Ekyokuna, gye tuva ebukojja ne bajjajjaffe, olwo tuteeyo abaana bo bawumudde. Owasa omukyala si musiraamu, tuteeyo abaana bawumudde. Omukyala abatutte balabe ku jjajjaabo. Jjajja waabwe alina ekisibo ky'embizi, abaana bwe basomba amalagala, bwe bazirunda, bwe bagoba, baziyingiza. Oli ayinza okuŋŋamba nti jjajja waabwe aba talina kisibo kya mbizi. Ntegerekisi, alkufuru millatun wahida. Obukafu bonna eri eddiini eti mulwakuba Mungu ayinza okuba tabagezesangako ne mutambaala famire nga temuli bantu basiraamu. Naye gwaligezesa olikaaba amaziga n'abamu kati bakaaba tebaisangulanga maziga. Kintu ekyo kya kabenje. Hata ne bali abatali basiraamu tebakkiriza baana baabwe kuwasaba ki? Bwe bajja bateteeganya. Naye mwe mulumba olw'obutafaayo ku ddiini yammwe, temulina bujja ku ddiini. Ahadi gwe omukyala ng'omusiraamu, muntu gw'ofumbiddwa oluusi si mukomole, ofumbiddwa omutamiivu, alya n'embizi, najja n'ayisiŋŋanya emimwa egigamba astagfirullah subhanallah. Mulina okubanga muntu amanya nti kalicya y'eddiini zino tezikola ki? Tezikwatagana. Omuntu mulekere eddiini ye, naawe osigale n'eddiini yo. Sigala mu ddiini yo nga ggwe, n'oli asigaze ebibi. Bino ebyalaavulaavu ekoma. Musajja mwagala nnyo, andabirira, nze gwe mpuliramu emirembe. Laba shaitaani wejjira abaana baffe ab'obuwala. Agenda n'agamba nti sheikh, nnina ekizibu. Nze abasajja bonna abankwana sikwanibwangako musiraamu. Temukiwulirangako ekyo? Oyina agamba nze sikwanibwangako musajja musiraamu. Bonna abanzijira tebaba basiraamu. Naye mulowooza lwaki bamujjira? Bwe kibanga kituufu, kubanga society mwawangaalira era awangaalira mu bantu abo abatali baki? Abatali basiraamu. Mulimu abawala era abeerimbika
Aga aba siramu tebamanyi kwana. Olukubuuza gwe Mariam, naga njagala batuwowe. Siramu tebamanyi kwana, tebamanyi bigambo bikwana. Lwaki temumanyi bambi? Kuko kujeregerera kwako. Kulaba sitani bweteeka mu bantu. Bobo kiki bayita okwana. Ayagala mbu omutwale mukyakale osooke omwendeko, omutwale ku biiki mugendenga autu, bwe bebakola ki? Bebanyumira byebaagala. Bwe omusiraamu tayagala gwe muharamu. Omusiimye, omaze omusiima, tugende tulaba abazadde bakwetegereza, naye wetegereza ekiddirira webanika. Naye bwebagamba abasiraamu tebamanyi kwana. Abamu tebamanyi laavu. Laavu eri mwana w'omusiraamu ogimanyi gwe. Kujjako ng'ogudde era nga bw'olaba nti bantu bonna era tebenkana, si bwe kiri? Naye mulimu abamanyi nga basupa nga naffe tubeebuuzaako. Kyowaayo waliwo gwe njagala okulumba wano Nantongo, bigambo ki? Aga nti gw'olumba afaanana atya bwayi, naga oyo genda bw'oti. Genda bw'oti. Oyina ago oyagala kulumba namwandu, namwandu okola bw'oti. Oyagala kugira eyawasaako, manya eyafumbirwako. Mwana muto, kuba ebigambo by'ogamba omuto ate si by'ogamba omuki? Si by'ogamba omukulu. By'ogamba omuwala omuto eyakamala senior six ate si by'ogamba omukazi eyazaalako abaana babiri. Biba byanjawulo. Ntegerekisi? Biba byaki? Byanjawulo. Ntegerekisi? Kale oli aleme kugamba nti ayagala kufumbirwa batali basiraamu yeerimbika mu kunafu y'abasiraamu. Tebamanyi bya mukwano, tebamanyi kukwana. Bwe kye bayita okukwana ate kubeera mu bwonoonefu. Ayagala mubeere mu bwonoonefu nti oyo musiraamu ali ku mulembe. Kale tetukkirizibwa kuwasa era tetuwoowa. Imaamu yenna buli wakakasa nti abantu bano be ŋŋenda okukola ki? Okuwoowesa kuliko atali mu ki? Musiraamu tokkirizibwa kugatta bantu abo mu bufumbo. Kuba tulina ne bayimaamu abali ku leve ey'ekiboggwe. N'awoowesa omuntu gw'akakasiza ddala nti si mu ki? Si musiraamu. N'abagatta. Naga be bamanyi nze kasita bampeeza marriage certificate. Be banaamanya. Taata we yaŋŋambye mbagatte. Tekikkirizibwa, kiri haramu. Bw'okakasa nti abantu bano baawukanya eddiini, tobakola ki? Tobagatta mu mareji. Kubanga ebinaddirira byonna bizibu. Ebinaddirira byonna biki? Bizibu. Omulala atakkirizibwa kuwoowebwa, al mar'atu allati fil idda, ye mukyala ali mu idda. Au al mar'atu al mu'tadda, ye mukyala ali muki? Mu idda. Mukyala bw'aba ali mu idda, bano teboogerezebwa olwa period olw'ekiseera, naye bw'ava mu idda okkirizibwa okumuwoowa. Tetukkirizibwa kuwoowa mukyala ng'ali mu idda okutuusa nga idda ekoze ki? Eweddeko. Ali mu iddatul mutallaqa, idda ey'okubeera nga baamuwadde ettalaka, tomuwoowa mu period eyo, idda emala kuggwako. Era tukkirizibwa kuwoowa mukyala ali mu idda ey'okufiirwa bba. Mukyala bw'afiirwa bba amala bbanga ki? Emyezi ena n'ennaku kkumi. Ate bw'abeera nga tafiiriddwa bba nga bamutadde buti, bamugobye entukula ssatu. Entukula mmeka? Ssatu. Haid, alwala endwala ssatu. Bw'alwala bw'addamu, alwala bw'addamu, alwala bw'addamu, baawe bw'aba tamusinkanye mu piriyodi ezo bwe ziggwako, aba alina okugenda ewaabwe. Era omusajja bw'aba ayagadde omuddira, ayina kumuddamu kumuwoowa buto n'amahale mapya. Ebyo twabinnyonnyola nga tunnyonnyola ku bikwatagana ne ttalaka. Ntegerekisi? Gwe njagala olwaleero okusembyayo, al mar'atun hamil, mukyala ali olubuto. Omukyala w'oluki? Okuwoowa omukyala w'olubuto kirimu embeera bbiri. Embeera esooka
ye mukyala ateereddwa bba ng'ali lubuto, ye mukyala alimu idda y'okufiirwa bba n'amuleka n'olubuto. Abo tebakkirizibwa kuwoowebwa binassil Qur'an, nga Allah bagamba nti wa ulatul ahmal ajaluhunna yada'na hamlahunna, bamala kuzaala hatta tada. Bawe yamulese n'olubuto namwandu bw'otalumba kumuwoowa ng'ali lubuto. Bawe yamutadde n'ettalaka ng'ali lubuto tokkirizibwa kumuwasa hatta tada, amala kuzaala. Amala kukola ki? Abamu agenaga batuwe, nze nja kulabirira olubuto, nyinza nakuyamba nako okumenya. Obeera otya n'omukyala ng'olubuto si lulwo? Nabbi sallallahu alaihi wasallam, bana imuwulirize, Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, muntu yenna akkiriza Allah n'olunaku olw'enkomerero, fala yasqi zara ghairihi, tagezanga n'anywesa ennimiro etali ye. Eyo ennimiro siiyo. Gwe walima, yakuyambako mu kumenya, genda omenyisa ababo. Kiri haramu okuwoowa omukyala bbaawe gw'atadde n'amuleka n'olubuto gwe n'omuwoowa. Era kiri haramu okuwoowa omukyala ateere afiiriddwa bba n'amuleka n'olubuto. Eyo embeera esooka ku mukyala ali olubuto. Tetuwoowa mukyala ali lubuto ng'ateereddwa bba, tetuwoowa mukyala ng'ali lubuto ng'afiiriddwa bba hatta tada, amala kuzaala nga abo tebabawoowa bitifaaqi ahli ilmi,